Omuyimbi alaze banne ekyannabunya ku stage simanyi bannaye guno omulimbo oba tulaga ludda wa. Bobi Wine alangiddemu abasajja abatayagala kuwasa mu abaagala kandyeko bulya alina byabagamba mu maaso awo mbiyina rape ye mukwano azze ku live nga yambadde half peti oba yeerabidde ogiteeka munda nako ka vidiyo nkayina mu maaso awo ye bannaye Helen Lukoma kikabuka naye ajja kunyuma omulabyeko Fifida Queen muyina bannange ono omukyala yayogera ebigambo ebirimu ggumba bannange ono omukyala ye teyeerya ntama naye nga mugamba mutya kansubire muli bulungi era ng'enkola yaffe basaba vidiyo mukimpeereka like era nensaba mukwano gwe wenda tunala kusubscribinga tigiro subscribing era ngene mu notification bell oleme kusubanga buli kimu kyonna kye mba nteekayo finally munaaye kididi amazina amwetondera bambi kiwedde mpaana kati mufunze evuddewo kandi mulina maaso awo kataleya naye muyina naye bambi basaba vidiyo mukimpeereka like era musubscribing kuba singa mulayikinga nange nfuna amaanyi ate agabongera amawulire amalala. Kipete kiweze lwatwetaaga musolo nanulamu tekuli makeup akasige ebadde ebulamu enlargement koya mukipeno olwokuba aligenzirae ate crocs wagirabye sobe tubeera nga tumaze okukola era tuli bakoowu nebe bakubye neno kiki oyambadde Temwebuuza nti buyani oyo mukyala bindeeba mukyala Cocktail Precious Remi jjukira olunaku lwojjo na vidiyo ne mbaletera emboozi ne mbagamba nti rape yagamba oba yeetema bannange so kyobalaba simala geetema nze simala geesibisa kintu kuba munnange ky'oba osibye obeera olina okituukiriza kati mukyala bindeeba Precious Remi yavaayo n'agamba nti singa Argentina ewangula omupiira ajja kujja nga tataddeko make-up kwegamba nga w'omulabye era munnange n'amaana n'akolaki bwe ntyo nkuvuze butereevu paka wa Helen Lukoma munnange kyekifaananyi kyolaba omuntu eyeegadde oba ayanjudde nabunyeeyo oyo Helen Lukoma munnaye Helen Lukoma afunye kimanyi kino mukyala mufumuze munnange ennaku zino simanyi kikiri mu bayimbi oba bamanyi nti nno okwegala we bati mu bantu oba kwe kufuna ennyonyo abawagizi oba kwe kufuna ennyonyo bafaanize naawe sokola ki nange kikyannemi okumanya munnaye abantu bakanyiza mugamba oli mufumbo munnange biki byokola omusajja agenda kulaba atya okitegeera munnange yakanyiza bagamba nti nze omusajja yankwana era yagenda okumumpasa ng'akola ki ng'akimanyi kuba bye yasanga nkola bino ndowooza ebyokwegala ku stage nga olaba wagadde nabunyeeyo ye munnange Helen Lukoma ndowooza ye bw'atyo we yazze oba bw'atyo we yagadde okugira mu sitayiro eyo nga yeegadde nga wolaba nga wagajjudde nabunyeeyo ate nga nkututekewo abaana bawala kandi ne kataleya munnaye bano nga wekiri nti okuddiza guba mwoyo tukimanyi bulungi nti no bino ebiseera bya Christmas munnaye bagambye munnaye bafaani naffe ke kaseera tukole ekintu basanyuse kuba muyitiridde nnyo okukola ki muyitiridde nnyo naffe otubeererawo era munnaye nga wolaba abaana bawala abo munnaye ne batoola ku ke bayina ne bawa ate kwaba bakola ki ne bawa kwabo abatalina oba abatalina bwasirizi naye naawe ne bano bokka si be basobola okukikola nawe wena omuntu oba oliyo nga gwolina kuwulinawo oluusi nga munno oba mukwano gwo oba ng'olina omuntu yenna gw'omanyi nga talina kayinawo munnaye twala ku kako k'olina akatonotono kuba siwuli agaba nti aba ayina oyinza osanga omuntu ng'alina kinene naye nga tagaba okugaba guba mwoyo oba guba mutima munnaye naye kwata kwaka katono k'oba oyinawo oweeko k'oyo akola ki oweeko k'oyo atalina bo munnaye baana bawala be batebakoze ekyo webakikoze bagambye Christmas tetugenda gyekkusa ffekka katuweeko neebaki katuweeko n'ebantu bannaffe kweka n'akatono ke tuyinawo ate bibiri mu sayidi ezeeyo DJ Nimrod ne Kiridi mukwano bamaze ne bakikwasaganya mbutereevu munaye yogera guno omwaka kati wano wotutuuse gwe gwakwezza bujja si kirungi kuyingira mwaka ate nga olina omuntu yenna gw'osibidde embibibi bano abantu badde balina obutakwatagana naye nga eyasookereza munne yali Kiridi yasookereza DJ Nimrod ne munnaye wenjogerera Kiridi yagambye sirina kuyingira mwaka mukadde nga nina ekitimatima ku mutima yageze n'amwegayirira era ssaawa zino bakolagana bulungi nnyo munnange Bobi Wine oba President Kyagulanyi Ssentamu alina kyagamba mu abasajja
abasajja abawasa abaana babali mazima n'obeera n'omwana wabali mwaka myaka 2 myaka emeka naye nga togendanga wabwe kyokka ng'okanyamuko nkumulamu baana ne mmwe basajja mmwe banange singa nina obuyinza obanga banaye simanyi nakumanya wallahi mwina empisa embi kale mu abasajja kankoka vidiyo ka Bobi Wine katono nnyo ate mmale nkongereyo ne Fifi da Queen. Nze emyaka gye mmaze ku nsi kuno njize nti ebyo omukyala osobola omukolera ebirungi byonna, osobola omuzimbira zigoloofa, osobola omugulira emmotoka ez'ebbeeyi, naye omukyala abeera confident nnyo ng'omuwasizza mu butongole kyekyo ekitiibwa omukyala kyabeera nakyo naye n'abeera. Fifi da Queen vidiyo ngiina mu maaso awo naye nsaba gwe wena omukyala ali ng'ali n'omwami owooza tuli kwezimba nsaba oggyemu ekyokuyiga mweno vidiyo munnange ono omukyala ayogera ebigambo naye tubitwala tutyo naye ayogera poyinti zokka. Bamba abakyala bannange mulekerawo okuzimba abasajja nga temwezimba. Ogenda n'ozimba omusajja n'atuuka mu buwanguzi ng'alaba kyamugwana naye nga takukyawa nti tewamuzimba ng'agamba bwe nnyimirira ndaba tonjamu kati zimba omusajja okuvuuka minisita nga gw'oli n'abakyala kwerosi bw'agenda kuba pulezidenti ye ng'ofuna ekitegeera naye buli w'ozimba omusajja n'osigala egamba nti agenza ate yampasa nzadde si gwosoose mukwano eriyo gwe bakyala olw'okuzaala ennyo eriyo gwe bakyala olw'obutazaala eriyo gwe bakyala olw'okuzaala ekika ky'abaana ekimu kitegeeza nti give more than sex abasajja mbawe beyond sex abakyala basinga if you subtract sex from a relationship talina kyawaayo beera business patana wabbaawo omanye bwe ziyingira omanye bwe zisala omanye amakomo bwe gazze akawunti gifune kw'omukono bw'obaba takuwa akaginyako omukono nga nawe ogula ekizimbe onaayomba ddi naye nga nodda mu kufumba emmere olowooza gyabeera asiiba njala abakyala